Omulabi wa fomulunji nkwaniriza ku mukutu gwa feguno koni nalugwa kya nako okubera emboozi ebintu ebikwata ku bantu abenjawulo okubona abona kwe bayiseemu n'ebirala ebiringa ebyo naye nga tunabagenda wala soko subscribing o liking otekewo comment yo ato sharing sharing irako n'abalala balabe ebintu ebyenjawulo abantu bye bayitamu mbeebaza bassebo ne banyabo abalaba ku mukutu guno ni mumpereza obuyambi ate nange ne mbutuusa gye bulina okulaga mbeebaza nnyo bassebo ne banyabo mwebale nnyo mwebalire ddala abayimbi nsooka obbakubiriza temwerabira kuwandiisa muziki wamwe ne UPRS musobole okubeera nga mufunamu bwewandiisa muziki wo ne UPRS tewejjusa munnange ojja kubuuza UPRS eriruddawa eri awe Bukoto just opposite ne Radio Simba nze CONNIE nalugwa nga bulijjo ndiko wano omwana ow'obuwala muto nga bw'omulaba agenda kuyitiramu ku myaka gye egyo emivubuka byayiseemu bakuyita ani amannya gwera rosti yogera nnyo gwera rosti oli wa ggwanga ki musoga olina emyaka emeka 19 oviiridde wa okujja wano okundaba nasuze mupaaka wasuze mupaaka naye ng'ekyalo kyammwe kiri luddawa ekyalo kirina mu ngaali na Namungalwe. Namungalwe mpitawo kutuukayo. Oyita district ya Iganga. District ya Iganga. Bakadde bo gye bali? Mukadde gyali naye mulwadde. Ani aliyo? Ali teri mama oyo yeka yaliyo. Naye ate mulwadde. Mama yeka yaliyo naye ate mulwadde. Taata aliludda wayogera nnyonga nze bwe njogera. Taata yafa bamuwabutwa. Taata yafa biseera ki? 2019. Wamanyi otya nti taata bamuwadde obutwa? Nde era batubuulira nti maama yatubuulira nti taata bamuwa butwa. Taata bamuwa butwa. Gwe wamulabako ng'alwadde nga bamuwadde obutwa? Yakola atya ekyabakakasa nti butwa? Yazimba ne muno ne mufulumiramu ebintu. Muki? Munyindo. Nga tannafa? Kubanga amaze okufa. Amaze okufa mu nyindo mafulumamu ebintu ebiwovuwovu ebi. Gwe wasomako? Nasomako omwaka ogwo gwennyini ogwa 2019 nali ndi mu siniyafu. Siniyafu wagituula? Tewagituula? Wali osomera wa? Nali nsomera Namungalwa. Kale kati buzibu ki obwakutuukako ndaba okaaba amaziga naye ate nze tunnampitiramu obuzibu obukuliko? Ekizimba kyajja wano ne kinkwata wano mu nsi nga wekiti ne kikuluma mu nnyini. Yogera nnyo. Ekizimba kyankwata mu nsi nga wano wannyini w'omuduuka oli ne kifuluma mu paka eno wakubwa. Otyo? Abangamba gango okukirongoosa. Abagala ssente. Ekizimba ekyo kyatandika ddi? Kyatandika mwezi gwa January. Mwezi gwa guno omwaka? Ate kajja nga katono ne makamala ate ne kagejja. Baakasalako ko? Tebakasalangako? Kitegeeza bwe kizimba bwe kyakukwata tewagenda mu ddwaliro? Agenda okwo nasookera Namungalwawo. Ne nfaawo ne bansindika Iganga ati genda Iganga ye gabagenda okusobisobola. Bw'otuuka mu ddwaliro ly'Iganga? Ente Iganga ne bagamba kati tugenda kulongoosa okuggyamu nga kitayi kinaaba kugejja kugaana kulya mmere. Baasaba ssente mmeka? Kakadde kamu emitwalo abiri. Nga kizimba ekyo kiva ku ki? Nabo baakiraba bulabe tebambuulira nti oba kiva ku ki naye bagamba tugenda kukiggyamu nga tekinaba kutuuka ku mutima kuba tulaba kikkirira wansi. Kati kubanga bw'oli awo obadde nga nti kubanga bwendi emmere mweganyirawo wano eno tegenda kati okugyako okunywa obunywi eno omwezi gwonna nali munene naye kati soka okyuse ekizimba ekyo kamera yange ekirabe kati ate waliwo n'obulala obutonotono bikulako awo waliwo n'obulala obutonotono obutandise oba ase obulaba binti bikulawo toteekawo jaketi kola bw'oti jaketi obulaba obwo waliwo obuzimba obulalalala obutonotono obutandise kaakati bwe wava mu ddwaliro maama omubuuliddemu nti basabye akakadde kamu mu emitwalo maama yagamba ki
Mama yagamba tusategenda pola yeyo simba. Banga twali tujitera okuwulirizaako ng'abantu babayamba. Naye mama akola mulimu ki? Mama talina kuba mulwadde naye. Mama ye yalwala ki? Mama ebigere byazimba tasobola na kutambula naye namuleseeyo. Kati gwe toyinaamu bulwadde bulala bwonna ng'oggyeko ekyo ekizimba. Toyinaamu nga bwogamba nti oba mulimu HIV oba biki? Tebana bakulaba HIV. Mulimu bulwadde bulala bwonna. Oyina boyfriend? Otyo? Kati nsonga kyesi kubanga buli lw'oyogera okulukuta amaziga. Nsonga kyesinga okukulukusa amaziga. Kyekirwadde ate tetulina buyambi. Taata yafa tuli mu muziko. Yogera nnyo. Ekirwadde kinnuma ate taata yafa nga tuli mu muziko. Tetulina kati wakwebaka. Muli bameka? Twasigalawo babiri batuzaala basatu. Omu yafa ki? Omu yafa naye bufi teyalwala. Taata naye amaze okufa n'omulala n'afa. Teyalwala yafa bufi. Lwaki temugendako mu baganda ba taata? Taata bamuzaala omu. Ate ne bajjajja nabo baafa. Kale ensonga esinza okuleetebwa Konnie. Yambi tetulina wakubeera ndi mulwadde mbe sirina mulabi waffe omulungi omwana ono ampitiddemu ensonga ze wa myaka 19 taata we yafa alina ekizimba ekyo ky'olaba kikutte side emu olaba kati agenda akyamirako naye nga tekirabika nga kigenda kizala n'obuzimba obutonotono yeetaaga okwanguyira kubanga essaawa yonna kiyinza okuvaamu ate endwadde endala zisaagala kwogera naye nga talina buyambi talina bujjanjabi buyambi bwonna bwetaagisa bw'obanga obulina osobola okubumpisaamu n'obumpeereza ku 0786 11 44 08 eyo nno namba yange n'obeera nga mpozi tusobola okubeera nti tudduukirira omwana ono mukwano bw'oba omaze okulaba story eno likinga osubscribinge okomentinge tewerabira kusharingirako n'abantu abalala ate abayimbi nyongera obakubiriza nti music wamwe mugende mumuwandise ne UPRS musobole okumufunamu nze Konnie Nalugo.